the children, most of them came to Bridgend, they don't speak any English. The schools where they were, they would not speak any English. They came in P5, some in P4. They can't read, they can't write English because some schools use the local languages to teach. But since they came here last time, I've seen an improvement, a great improvement since they came in. My name is Giselle. I am in P4 class. When I grow up, I want to be a doctor. My name is Abdulali. I like Bridge because they speak good English. They are excellent at co-curricular activities. When I grow up, I want to become a doctor because I want to help sick people. Abaana buli lunaku olaba nti bakyusa. Nze kati ninawo omwana oyo Shakira. Yali bonna basome yeka bunyata. Si yajja nga talina kyategeera yadde erinnya, yadde ki. Naye kati ate Bridge okuva lwe yamutandikako addukidde ku speed ya waggulu. Nti asobola okukompitinga ne banne basanze nga tubasomesa mu standards ez'amasomero ga wano. Ente ntonotono. N'omuntu omunaku osobola okuteekayo omwana we kitegeera banza abange gye baali basomera sente zaali nnyingi nga sizisobola nze nga nze enfuna yange entono naye ng'ate ku Bridge basobola okusoma kuba nina abaana babiri ku Bridge.